bagamba nti okutambula kulaba. Naye Uganda nsingagga erimu ebyewuunyisa ntoko by'omanyi n'ebyobadde tonnazuula. Omuzungu kyava agituuma ekkula lya Africa. Okwetooloola omugampanga ogusangibwa mu disitulikiti y'e Kamwenge gwonna gye guva ne gye kulaga gwetooloddwa obusozi obwawondibwa obulungi ddala ate obugimu okuzaama. Bw'otuula ku busozi obwo owulira embuyaga ng'eva ku mazzi g'omugga guno ng'efuuweza gy'oli nga n'obusubi obukwetoolodde bukyaniriza nga bwe bwewuuba nga bwe bwesunda mu ngeri ejjudde obulamu. Amaaso bw'ogajja ku busubi obumeggana n'embuyaga ate n'ogazza omugga gye guva n'okulaba nga mukogofu okuva gye guva okwolekera gye gulaga. Mu bitundu ebimu amazzi geekumawamu gy'oli nti kidiba ekyetebese wakati mu bibira n'obusozi. Mu bitundu ebindi olaba amazzi nga galiko obumyansamyansa obukuleka mulinga osamadde. Okyali awo n'olaba ku bitundu ebimu ku mugga guno nga kuliko ebiddo bikitengejja nga bino obiraba bitudde gy'oli nti webiri ntende. Omugga bwe guva wano ne gukkirira nga gugenda guyita ku njazi n'agayinja ne gwolekera eyo ewali abagwetaaga gusobole okubafukirira obulamu. Buli lwa mukaaga mugataliko nfuufu tulambule ffenna.